This is not a panda gali. Basi ya biro wazo si masali. Mundi no ya mkwana. Amaguru gomiga kono. Amaguru gomiga. Kwezi za chicha yenge da basi tuwole le dobo zidio. Keri kwe mbura. Minibuzz Uganda kumtina njofu nantambi Juliet wa mne munangi Dixon Zizinga Olwalero tugenda kubaganya ebirowoozo ku nsonga ya bannayuganda obutakwata budde okwekunya wamu n'okukola emirimu akasoobo twebuuza lwaki ensonga eno eri bweti abateesa affe ab'olwalero kabatuwe endowooza zaabwe ku mulamwa guno mu kitundu ekyokubiri tugenda kutunuulira ebikolwa abaserebu bye bakola ebinyiiza mu bantu kale tusobola program Minibuzz Kyogereko. Yeah, it's an open mic, passengers chosen right, where we can bring the heat on the life. No topic off limits, no gimmicks specific, giving a voice to the people for a minute. Minibuzz. Kyogereko from Lunge, twese menyo kubanga urali lila uli Minibuzz jiva liko juna mnafujo sobodo kubango tusake ngalo onlaku urali lilo kwanjula program ni mzina njofu nata mi Juliet ngatine muna Zizinga Dixon. Olwaleero tugenda kubaganya ebirowoozo okukira bannayuganda okuba nga tebakwata budde beekunya balina olulembe ebintu babikola mu ngeri ya ssemugayaavu era nga twebuuza ensonga eyo lwaki eri bw'etyo kikosa kitya eggwanga era ki kye tusobola okukola wekiba nga wekiri okulaba ng'omuze ogwo gutuvaamu tukivuddeyo okukyogerako olw'okuba nti okunoonyereza okumu kwalaga nti bannayuganda ekyokwata obudde kyo kikyatulemedde ddala naizi ndowooza ekintu kino Juliet ndowooza mali kati gamu mu Buganda tuyina enjogera egamba nti nno akwa tempola obandoza kitu akwata netuyina ne linda kigweyo linda kigweyo naye ate wali obugubugu kati bana vikibogera ku nsonga eno bana vitusakya okubala mujiba mubiwulire bulungi bana Uganda tukwata budde bana Uganda bwebaako kyakola emirimu gamba fena tukola kasoobo tuli basemugayaavu kituufu oba nedda Kitofu. Omu omu kakene. Seo alimu soli. Nianze nyo nianze. Omuzira njofu ni mwami Zizinga. Seo. Kakati echintu echo kitofu nyo dala. Mkulaba kwange, chandi batenga tunenya enkuza. Chivi iladari no kumkuza. Ujakwe sanganti umuntu ya soma na ata soma. Akuzibwa. Omuzadde. Ne omwana chakula alaba. Na yechimwa mbala mpola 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 ugenda okulabanga bagenda mu nnimiro katugambe kusaidia ya batagenda wala mbitawo bagenda mu nnimiro kusawa za kumacha na ya kalimbi akatono ddala ne bakamala ke banga deni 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 nga mama wagenda sesa mu choto wakoma ku nnimiro kugawa no mwana na igulembe ngalima enkumbi agizizika mu nkwao kati wenzira kusaidi ya basoma ogendo laba ne musomero mwenyini omwana jaleti bamukuba ne chikwerao nencha na jaleti ne bamuoni nga guoni nzikwigamba icha time keeping na wazadde benyini na basomesa nga eche mwainzo kuberanga abasanze muli kwa assembly ready nga wa reporting mu office omwana kwigamba kwa kirabo echo na gamba kira kachiri fine after all waliwo enjogere gamba nti no African time. Chovolava, webaga manti, meeting zembaga, zirio kusawa, kuminapi. Mwongo, umfirika, atege irantino, bategeza sawe, mungo waku minapi kichitu. So, ya mkuzibwa, nzeje ndowoza, nchiye vira kumuzibwa. Mwemali nyo. Yes, sir. Master, utawani. Kulimono onji. Mwusi, uliotia. And the Monday days, nijire do chifwa, wakuli na mazadi wanga kwenye daso meranga tayari kumpi na ye na mazadi wakere nyo na kwa yose milimu menji na yunga gamba iloke soko lima ku umalo lima oleta amazi mailo ruja kati yejo nga venafe
kitu nyigiriza okusobola okwenda okusomera kubanga kugaba liri awo kumpi sawe olwese dakika tano zokko kwambuka ino twakusomera kati onoza ekitukulira munga tusobola kera okusinga mwogedde kukya okutuuka ekikeerezi niye tukyukula oli omulimaga gundi kola ekyo yangwa kwadira kika tano nosanga mu office nolabira ddala bosi najja n'agamba receptionist oba babayita batya bano basekuritali tombuzabuza namugamba ntaipingire nake njagala ma nasooka agiteeka wali nasooka addako neyeteekako make up nasooka byona biryo semugayamuzwa byona biryo yes byona biryo lwaki kyetwebuuza olwaleero naye nga tulina banaffe nabo abasanze beerwa basi babedde ku nsonga eno kabatubuulire enkola eyabannayuganda okuba nga netufa ku budde tetukwata budde tukola ebintu kasoobo kiva ku ki abateesa baffe boogera bwe bati bansonga abantu abamu kale tugambe oba babira n'ebyokwasaganya bingi abasinga ndowooza tebalina byakukora abandowooza ngambe tebalina capital kubanga omuntu alina capital nga olina ekyokulokera ku mulimu gwona ogenda n'okola mostly bannayuganda tetulina that feeling like omuntu waba talina sente tasobola kweteekamu kiri nti kankeere ngende njiye omulimu gwonna oba okitegeera mbeireko nekyenkola ye bwaba talina sente yeebaka ekintu ky'obudde kino bannange kinene nnyo nze bwe navugiranga emotoka zino zikabuze oba takisi nakulabiranga omuntu nyanguya bambi nyanguya ntwale entebe obudde bundese obuzi obudde bwakulese oli kuki genda kudawentonina wano olabe emotoka ezigenda Nairobi olabe baasi yasimbudde oli lwajja ajagwira n'engugu ajja papa adduka emisinde baasi agikuba ebikondi baasi esimbula egenda gwe lwolowooza ogenda okufuna ekyokulya n'otunuulira embeera bwetyo kale tulina gwe twagendeko naye omukulu Fajil Mande era ng'ono motivational speaker era nga muntu eyebuzibwako mu byenjigiriza kye tuyita education consultant katulabe ye kyayogera ku kyabannayuganda obutakwata budde mu bulamu ebyobugagga ebisooka bwongo emmeeme eyo ogikozesa otya amaanyi go gakozesa otya fulume ebweru obudde bwo obukozesa otya
ensimbi ozikoze sotya, abantu obakoze sotya, ebanga environment katonda bya tondiro bikoze sotya, technology omukoze sotya. Kakati ekyobugagga ekimu kubisinga obugagga time budde, kyogola nti omuzungu aganti time is money. Nze kati nkyongerako ngafa jirumande nti obudde bwe bulamu. Katonda yatutonda nti buli kimu kitambulya ku budde, enjuba etambulya ku budde, abantu tambulya ku budde. Bw'oba tomanyi kukwata saawa yo nga togimanyi ddakiika zirimu, tomanyi na sekendi zirimu, olidde togenda kuwangula kuba buli kimu kitambulya ku budde. Abantu twonoona nnyo obudde. Obudde tubwonoona nga tugenda mu mikolokolo gye tutandigenzeemu, tubwonoona nga tulwalalwala, tubwonoona nga tuli mu ŋŋambo, tubwonoona nga twagala okulaba buli mupiira gwonna gwe baleese, tubwonoona nga tuli mu kuba kukuba betingi, tubwonoona nga tuli mu kuzina mazina ga bwereere, sigamba nti abantu tebazina, naye twonoona obudde, twonoona obudde, ne nga kino nakikola nkya kino nakikola, ogenda kulaba omwaka 2017 nga gweddeko, ogenda okubala bintu bye wali okola, ng'obudde bugenze, tewali agenda kwongerayo. Jukira nga maliza ti omuchaina aine sawa abiri munya olunaku, omumerika aina abiri munya, omujapani aina abiri munya, omujamani aina abiri munya, nawe aina abiri munya, naye ng'ebintu byonna bimutunulidde mu bulamu mwena myonna mubulwaniya birwanire. N'olwekyo kwata obudde bwo, buli ddakiika gikozesa ekintu kyo ky'opulaninze, manya kyoyagala okukola, kibale sawa z'ogenda okikoleramu, obudde bwo tobwonoona, akwonoonera obudde mu mansula eri, kola obudde, obudde bwe bulamu, ate obulamu kwe kuwangula. Zaina kyayogedde kisembe angami kugamba tozanyisa kola ki omuntu azanyisa obudde oyo mukole ki muveeko waliwo n'omuyidde ayimba atya ebintu omwana yatandika okusongola penso nga bane bakola ekizaamu agenda okutandika nga tikyagamba kale mulete pepa ya tukoze tutya okulaba nga ekintu kino kivamba na Uganda waliwo ekirina okukolebwa oba tukireke tubeere bwe tutyo abaliwo abazadde abaliwo biseera kwezeko kubantu kikyusa lifestyle abaana baffe abantu badde n'obunafu tutandika okikyusa abaana bana tutandika obateeka mu mbeera ey'okuba nti wabaddewo oba obunafu ffe ffennyini nga tubulaba kukira ku makya bazukuse okukola bwotyo ojja kutuuka leeti biki bajja kukuba si nsonga bwe bamukuba eyita kubuulira ni gwe kimugambe wano ajja genda akipiikinga mpola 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 anti kimukuliremu tekirina okukolebwa omwami agamba abazadde baffe ny'okubaana nze ndaba yange obutakwata budde oba tolina mutima gw'eggwanga kakati mu ngeri y'okukyenforcing oba okiteeka mu nkola okikorectinga mbadde nteesa nti kitandikire mu masomero aga wansi ddala nga olaba nti nno amasomo gagenze gakyuka bateekewo essomo ly'okukwata obudde nti omuntu bw'aba wakola bintu nkya abimanyere era abilisitinge nti musaawa gwe nti enkya gunaabeera bwe butigampegando enkya nja kukola kino wakati wa saawa nnya mpaka saawa ttaano saawa ttaano mbeere nga ŋŋende wa gundi kugamba kibeere nga kiri kitambula kiflowinga ogenda olaba olunaku luweddeko buli kimu kyosetinze okituukiriza olw'essomo lino eriteekeddwa mu ssomero nsisanyuse nze nandirowooza kiva kiva mu maka kati omuzadde bw'oba katugambe ogambye omwana kola emirimu tulina okulya saawa emmere saawa musanvu buli kimu kikole mu budde byoza ebintu bumala okwoza ebintu kwata akambe mwata emmere giteekeko bw'omala ogiteekako omanya nti saawa musanvu zigenda okuwera nga tujjula emmere nga tulya kati ne mu ssomero ate kale bw'aba agenda ku ssomero mukubirize mugambe yangu olina okutuuka ku ssomero mu budde ne ku ssomero bw'atuukayo ebintu era balina obikolera mu budde katugambe kikyazze alina okusomesa okuva saawa bbiri paka saawa nga nnya era alina naye okubeera ng'akwata obudde n'omwana n'amanya nti ebintu buli kimu kirina okukwatibwa mu budde bw'aba mu kisulo balina omugamba keera ku makya longoosa yala obuliri bwo saawa bbiri olina okubeera mu kibiina
Katumule mu mulaya famu ya Bukedde TV 1 uraka digital fight so katuchikomeza wano tuna isto ndo ekyokubiri era tova out chakenda maso ne minibuzz kyogerebo